Okay, na tebulo mje siro kubena ngate kubena once again baniriza ku fan pro UG liking a video sharing ina ku abalala comment section yo igina kubena open indanga nawe nende mo kubena ngate osula wansi comment yo of course kunsonga ezili mundido ezigenda mumasu tuli kunsonga za tamale mirundi senior atezinda gwa herango ni yarude kuna kungazi za ezise ya sudo kubena ngate aziki mwanyagala kuzayo keme wakati ninyo ebimu kwebio ebiali mkuzika ulo mwana gomala ba irangi ifana njue biatambula nyo sakone video yo zengo mwano na alaja na nyonga akaba nyonga akabira daddy uluwada daddy echa ni chushali chitavika bulungi chana chavuwala nga chana chero nuno ayomu kubanda batamale mirundi abasemba yo otomunaye agava saidi eyo mwano no yaluwade iranga amaso gazi vye na mwandu wa ya na mwandu ya sodo kubira ngate abiogera iranga katamika ina mwaso augena kusobolo kubira ngate oke ulirako abichi ibe sodo kubira ngate bituka onda abichi ebyamule chido kubira ngate aziba amaso so mungiro kubira ngate momo sabira kate wana wakujeyo eyo agave wabiswaka na gusi marunji na kamuna wabiswaka ya kena kumachangu mvuka inaenda na ava mchale mbele chamba zima tayari ya mlembe ewawe eleva yuna beda gate aja kuchibuga bine ngate anonya mwaka sente eyo mkisaji ya gusanga mkama jiam blessing na nabira ngate ulichimu chukwa saganya burunji nyo nabira successful wale ava mchalo yaleka yon mama we ne mkulu we wabuna abana o ewaka mukuru we yavudde na beranga ate abaka katambika ata eranga agamba nti biswanka we yali ava ewaka abakola endagaano nga bagamba nti biswanka yabagamba kagera berenga ate abanonyeza sente ajaba werezanga aberenga ate abalabirira aye ne mamu eranga ono mvubuka agamba nti biswanka yamulalika namugamba tobange waka berango sigalawo solo kuberanga ate olabirira mama nzija kuwerezanga sente biswaka uyafuka mbu owakabi atakyasobola kubera ngati abawereza sente era yabera bidaso mvuko ono echeze ko kubera ngati akwata katambi na bera ngati atulambuza makaga abogo nagonne embere kya mazima si ya mulembe na kamu nezingo kubera chikuru yakute akatambi na atulaga mama wa biswaka wa wasulanga katanda kali yao embere nga si ya mulembe na kamu era mvuko na gamba inti biswanka yabera bidata bwereza wadde inenno swera no abongera kubira ngati kusabira kile wansawo mu comment section obere ngati otekawo endowoza dala chitufu biswanka yali bade alabirira ne mukuru we kale mama chitufu yali bade nga mulabira na ine mukuru we atali ko bulembo nabo nayi ne mikono ebiri ayina maguru abiri yali bade akwata kasente kembo alabirira mukuru we soka tamika ina ngira kubira ngati ka playingira solo kubira ngati olabachi ebya sodo okubera nga bibera osaidi eno obutambi bulala bungi nnyo abageza mu state house abayimbi omubadde alien skin na bebe cool jose kamiyo nabayimbi abalala ina special edition yaabwe wala akatambika ina okubera nti bazanyira awo musolo okubera nga temuwulira abiki ebyatusawo osaidi eyo tula kale ya liking a video sharing nako abalala atanaba kubera nga te subscribe nga subscribe ate tamu mfe na fe na tuline shake asha kumsomi wa duwa mnonye kuku namba zisi mziri wansi au kuscreen saidi ndala Habib Airport Pickup wabango ulimute katakewe kubera nga te kwa mungu wanga Uganda ninge ubuza ani anizo kubera nga te kutusayo burunji jiwandi agada kubera nga te ugenda pe kwa te ulichimchidia kubera nga te chitambula bunu nyoma idadi sana nkoma u na mwoli na malamaji of course chafao Malaika Emma she's called Malaika Maureen. She's called Malaika Maureen. I'm not a widow to Mwami Mirundi. I'm just a mother. I've known him for years, 17 years. I am not a widow. I am a mother. And I am a pastor. Malaika, what way ya mwambaza garubindi eri mukufira? Just ya mwambaza chi? Oli ya mwambaza garubindi. This is here, remote, you know. Ya mwambaza galubindi nga mulwadde wa maaso. Galubindi za muziba amaaso gamuluma nnyo nnyo era owolaba. Tubadde mengo ku ddwaliro. If you're putting up anything, you should put up that. Tubadde mengo ku ddwaliro. I can give you a picture. Nga aline daduwe, let me look for it. Nchawunze, you know. Nchawunze kubanga omwana wange mulwadde nnyo. Esanyuse n'okusanyuka ndinsinganye ku mwami Kalangu ase wasanyuse okukulamu. Mwesose omulabako. Bawulira eyo nga boogera ku bikolobero byako n'oyinza okulowooza musajja mubi. Esanyuse n'okusanyuka ndinsinganye ku mwami Kalangu ase wasanyuse okukulamu.
mwesose omurabako bawulire eyo nga boogera ku bikolobero byako lowoza okulowooza musajja mubi nate musajja mulungi bawulira bebaba bakukulumira lowoza okulate nate musajja bwamwenya bwemusinkana mulungi kitegeeza tinabe bisobola okukoma ate ne kubeera mu nsi nga ne wetuba tetukkiriziganya mu byabufuzi bagenda wempita nembwewamabiswanka walewewamabiswanka wano ensonga za famiri zimanyo zisamuka muganda wa biswanka banange soka yenyini wuno wano ono muganda wange wabula anywa omwenge tayagala kukola kyanjawula ne maama oyo sandyagadde kwanja ensonga za famiri mukama wabula vidiyo gyemukoze oli muganda wange nkimanyi ne vidiyo gyemukoze ebadde teyeetagisa nze biswanga mundaba kubanga nina iti nange sente nkyayiyo sirina sente oli mukulu wange nina emikono wuuyo okutte osobola ogenda kuyiiza mukadde kyali tekikwetagisa kumuleeta mu kamera kyali tekyetagisa maama kyali tekyetagisa kumuleeta mu kamera byosanga ng'omuntu avudde ku muzadde we nkimanyi gwe maama wange naye kyali tekyetagisa kujja mu kamera nga mulaga ebintu embeera eyo etategeerekeka nze gyendi mu kibuga eno nange sirina sente sinatandika kufuna sente mubusikiwa ekimala kutuuka kubala Mama tafa kurunji mwuliri, mama wera mwuliri nga mwadde, mama tazo kuka, nzako nyeze chokuya, nangere nga kondaba, ndibu mili nkera kumacha mpata na manibiro gawa andu, bambe pere miku kutu ya mkeze, orumze tu, ee mute tunya nga tele mwunyu, ee kulina magamba, misuwa nga simaya misuwa nga, ya anye yo, mwena katiserebu, sego, okuma katiserebu, gwe kenyini nawe wali oyagala okuba sereebu wabula ne bikulema weba nafuna omukisa nenfuuka sereebu si abantu babawo obuzibukola nawe ofuuke nange wensula wali bwe watyo bwebagamba wenayimba nafuuka mugaggabatuyambe nga bakisoboka tusobole okuva mu mbeera eno bisoboka kuba yatusuulawo nsoboka okuba yatusuulawo ngankobenonzera mugira yatusuulako waliwo omuntu akoze statement n'agamba nti we yalina omukulembeze omukulembeze yamugamba nti alwaniridde nnyo eggwanga lino which is okay era naffe tukikkiriza nayongera n'agamba nti nno yamugamba nti fetu yaba ali bwerwa alwana nga fetu ebase teri muntu yatuma teri muntu kanize waliwo yantuma okuyimba okuyimba nakera kumachanga nenezula nga na talent nitandika okuyimba omuntu teri aba yamutuma genda kulwana ate omuntu wabalwana ina balwana nabo naye kati abasinga bwe batuuka kati abamu beerabira n'abantu babalwana nabo omuntu aba teyakera kumachana aba yakulembera banne n'aba kuwenjiri nga ayina kyayagala okuggusa era n'akiggusa naye ebiseera ebisinga omuntu watandika okubuuzibwa ebibuuzo kino nakiri ng'atandika okuleetao ebintu oba olina kyokoze ensi eba ekiraba kuba amazima weegali tekyetaaga kukakasa nti nno nti nze mbawadde eddembe eddembe n'okubeera okatuba katonda yatondera kuba na ddembe October Sheraton Gardens Hotel, your boy Alan Twanex in my journey concert. Tell your father, your mother, your brother. Straight up. Alan Twanex, bojo ganga nyo ensanafu. Ateto tulangamu ntule. Ntichitufu ensanafu tozitia
osobolo zisamba, osobolo zikuba, osobolo ziira mafuta. Naye ate tozisanga nga wezikoze meeting yazo, gwe n'osalawo zituulemu mukulwa ng'ozijooga. Ompulidde bulungi? Ng'omuntu, Alantonics akasente k'obadde ng'okalya, si gwe mulundi ogusoose, ogutali musango. Era meseji yange eno ngisindikira buli munnayuganda yenna nti bw'ofuna nga chance eri akasente ka gavumenti kalye. Si musango okulya ssente ya gavumenti kasita babanga ofunye chance egirya. Naye kano kakulu ate nga ke kasinga obukulu mu byonna nti the moment w'osalawo okulya akasente k'abasajja, the moment w'osalawo okusaidinga n'abasajja, ompulira bulungi? Kitegeere bulungi nti obeera wejje mu kibalo. Olwo lulimi lw'abagezi, obeera weyawudde oba wejje mu ddiiru. Kiringa bwe munaakola omunyago gwa ffene ne mubba ffene n'omutemeramu wakati. Ekyo kye bayita ekiwato. Bw'otwala paati yo ate tokomawo n'okima paati y'omulala, because ddiiru ebeera ddiiru. Ompulidde bulungi? So buli muntu yenna, buli muyimbi yenna alidde akasente k'abasajja, oba oli tikitooka, oba oli yutuba, oba oli ki, the moment ensi weevaayo n'emanya, si musango okuzirya. Naye the moment ensi weevaayo n'emanya nti akasente wakalya binafusi, oba tokyabanja sayidi eno, ebya ddala. So amagezi ge mbadde ngenda okuwa Tonics n'abantu abamufaanana ab'endowooza ye nti akalango okoze ka bwereere. Saagala ojooge nnyo nsanafu ate ozirinnyemu ate ozituule namu. Akalango gy'okakubidde ffenna tumanyiiyo. Abasajja b'oli nabo be batusokoolamu ssente zaffe ku nnyondo. Okitegedde? Nti nze amaanyi geekozesa ofuna omutwalo 2, 3, 4 zo bazinzija bo, abo b'oli nabo bazinzijako omulundi gumu ne bazitwala ne baziwa ggwe. Ssente ze bakuwa z'abantu 50 oba bantu 10. Kati ate on top of that oyagala kuzeba kuwadde ate okomewo n'ebibiri byennyina mu nsawo, omwana wange aleme kusoma, maama wange aleme kulya kanyama, neme kwambala ku saati mpya ate ngende nkuwagire ku sho, muganda wange nze wange tebikola. Njagala ontunule maaso gange wulire n'ebigambo byange. Some of us DNA zaffe temuli mu bantu kutujooga, kutufutubbalako, kutukwata mu kamwa. Nze bw'okwata akagalo konooka samu kamwa kange eitha nkagaaya oba nkaluma. Kati bw'oba okimanya abasajja bakuwa ssente ogutali musango, please be contented, sigala side eyo. Bw'otegeka ekivulu abo bennyini b'owa kaadi bajja kujja bajja kujjuza ekivulu kyo. Kyakubiri ne bwe baba tebazze bangi, olwedde baakuwa kasente kaawamu. Era nze abantu nga bano simanya bano, era I'm going to mention names here. Gravity omutujju ng'oyinayo sho, simanyono Kalifa aganaga nawe oyinayo sho, ompulira bulungi? Bano basimanya bano, ono munnamwe wuuno abalaze nako ekyokkola nti ensanafu atuddemu ntuule, ayagadde otulaga nti ye wali ali waka. Kituufu oli waka, byonna tujja bikkiriza, but wejja mu kibalo. Tosuubira okkola bizinensi yonna ne tukimanya nti yo, and you think we are going to support? Nedda. Naffe tulina kwe supportinga ngaffe. Nabagamba wano nti bw'okera ku makya n'owemula omuntu, it is bad. Bw'okera ku makya n'omuvumaavuma, nakyo kibi. Naye buli muntu alina right okunywerera ku mazima, olina right okunywerera ku meyini. Gwe kasita ogamba nze siva ku meyini, ogwo si musango. Ate olina eddembe eriwagira gw'oyagala. Kati nammwe bannammwe bano King Saha, Bayanga Mulo, Aniawo Mulala Lalawo, ono mwana Azawi, Akina Aniawe, mubawe ku chance bwe bategeka, naffe tubawagireko. Because bo bali ku side eno, ate mworede muli eri, buli omu asigale ku main gyaliko. Ompulira bulungi? Ntwala okukola ki? Nkuba omulanga nga ngamba buli munnayuganda, this is the time, this is the right time you're supposed to wake up. Oba obadde tokimanyi, oyina okuzuukuka.
Katife mu Uganda tulinga abafiru waka abafi. Tetuina muzadde, tetuina mama, tetuina tata. Oba wakafuna akakadde k'ensimbi okakunganyiza ogenda nga bagamba nti owa license wuyaze. Oba okyali awo nti wano wagula wakyamu. Oba okyali awo mu lubigi muveewo. Tebakuwadde yadde ekikumi. Tebakukompaseeti nze. Tebakufunidde w'ogenda kudda. The following day ogenda owulira nti bakudde biliyoni ttaano. Biliyoni ttaano. Oba tomanyi kawumbi. Akawumbi kamu kalimu obukadde lukumi. Ne bakwata obukadde 15 we masogedde bubindo za kyekyo 10-15 ne babuwa omuntu omu wepa ne babuwa omuntu omu omuyimbi naye gwe gwe bamenyeza ewuwo gwe gwe bamenyeza akadala ako gwe bamenyeza business yo abana bo tebakyasoma muzeyi pressure za mukuba aina sukari bulunako ino spending emitwala 3 ne business wo wali okolera tewali wewola kaloni ozimba obuyumba bwo obuyumba babumenye ompulide bagambye oli muntu obazi naye ate waliwo business ezitambula andi bana Uganda bakulaga business as usual nze kyovola bambayo ne mbagamba bana Uganda muli basiru nze nyiga bwonkola obubi nyiga ate era sinyigira muntu atanjagala. Eno video bw'ogiraba nga tonjagala ne bw'onvumira mu comment section sinyiga because you're not my friend. Omuntu wabasi mukwano gwo it is normal obutakwagala. Omuntu wabasi mukwano gwo it is very normal obutakwagira. So nze siri mukwano gw'abanyigiriza. I'm not. Otegede siri mukwano gw'abantu abanyigiriza abanaku abatafunye we don't get wenkanya. Bakuba nogenda ku polisi ne bagamba nti abasajja bawe ssente ne webuuza nsiki gy'olimu. I'm very sure buli yali abiddwa ku number plate kino osobola okiwaako obujulizi ogenda n'ekipapula ekiriko ennamba z'ababbi ze bagambye oteekeko ssente ompulira nga bakuwadde n'obukwakkulizo nti bw'osukka 5 ennamba yo togenda gifuna byonna n'obiraga polisi. Polisi negamba bakusabye emmeka nti bansabye 2,000. Abasajja bawe ssente. Olaba naffe wano batubba. Kati eryo eggwanga mwe tuli. Bw'oba okimanyi eggwanga mw'oli toyinaamu nnyoko, toyinaamu taatawo, toyinaamu maamawo, olina kwebudaabuda ne weza. Naye ky'otakolanga tokkirizanga omuntu okujooga n'akutuula ne ku mutwe. Buli muntu yenna alidde ssente z'abasajja mu linnya ery'okufufuggaza enkyukakyuka, enfu okusiga okusirisa amaloboozi gaba abalumwa. You see, abantu babasasula okuzikiza amaloboozi gaffe abalumwa. Fe, n'ogenda n'osasula. Nze, kambawe live example wano. Mugenda looza nti Uganda, tubeera mu Uganda n'olowooza oba tetuli mu nsi. Oba tuli mu ki? Anambereshiwa kino ekintu kyali kituuse ku muntu omulala yenna. Okeera ku makya n'osasula third party. Third party, n'osasula ne bakuwa sitiika. Oba ovuga avuga eyo gy'ovugira wayiseewo emyezi 8 eyo sinaliyo ngenda gibawa. I'm going to make a video for that. Wayiseewo almost emyezi 8 polisi nekwata negamba emmotoka gy'ovuga teyina insurance teyina third party. Nemwenyola okebera ng'ekituufu emmotoka teri mu system eraga teyina musolo naye nga kampani yagukuteerako ate ng'eyo kampani eri licensed okola ekyo. Esasula gavumenti emisolo ne gavumenti egimanyi. Awe tuli. Bovayo n'oyogerako obeera mubi. Nti olina kye wasasulira naye tewakifuna. From there, olinga agenda akudaala ng'abalaata yeekubya ebifaananyi gye balira akasente. Kwegamba, osegedde? Ugandans, you're supposed to wake up. Ompulira bulungi? Muzuukuke. Botali zuukuka njagala bana abantu bamanye nti n'abana Uganda banyiga. Omuna Kenya bw'okwata ku muna Kenya munne n'omulumya amekinga shuwa nga akulumya. Bw'oba badde olina kaduuka otunda ttaka otunda majirita otunda sukaali taddamu kagulako. That is when they get to know nti abantu banyiga. Naye ojja kugenda osanga omuwala bano sima basire kwini bano abatunda ebibala ng'ayingidde sho. Ayingidde sho. Kamama ke kali eri mu ntobazi baakasengula. Ayingidde sho nyina ali eri afiira mu ddwaliro teri ddagala.
ayingide sho muganda wafira mukubo olwebinya nenga emisolo tujiwa some of us tewali kye batubanja buli kyokola kuvaako omusolo naye omuna Uganda ekyo tajja kitegeera nontantiri we bagenda otufuka ku mitwe batupamire pamire mujja kuzuukuka.